Tugenda kweyigirizaayo aya zaffe bbiri zokka, aya bbiri, Suratu Nisa wa Suratu Annajm. Bisharatun ilahiya ila kulli man yajtanibu alkabair. Bisharatun ilahiya ye topiki yaffe. Bisharatun ilahiya ila kulli man yajtanibu lkabaira, mawulire ga ssanyu Allah subhanahu wa ta'ala gakuwa buli ng'omukkiriza omusiraamu, ila kulli, eri buli yenna ow'ebudumbuli, eri buli yenna ow'ebugembe, eri buli yenna omunauganda yenna mu nsi yonna okutwaliza awamu, naye nga yajtanibu lkabaira, agezaako okwesamba agazambi aganene. Walkabair, amazambi amanene teri atagamanyi. Awaluha ashirk, yeki shirk hiya akbar dhambi, yezambi esinga obunene, naye abasinga obungi shirk notambulira amazambi amanene. Minha arriba, eyo tebagala gyogerako nti riba zambi. Kakati tugendewa? Zambi ddene. Wa min alkabair, era mu mazambi amanene mulimu azina, tebagala kyogerako. Abavubuka wegere ku zina, ebyo biri Allah bituwa ku nsi. Wa min alkabair, mu mazambi amanene omanyi nga mulimu ne alghiba, okugeya n'amalala mangi, naye Allah subhanahu wataala akuwa bishara. Albishara byamawulire ag'essanyu nti Allah subhanahu wataala agenda kuwa kino singa kino naaba okirese. Albisharatu lilahiya likulli man yajtanibu lkabaira, amawulire ag'essanyu eri buli yenna aneesamba amazambi amanene nga tagakola. Qala Allahu taala bada audu billahi min ashaitan rajim, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Suratu Nisa aya 31. Allah subhanahu wataala mawulire gakuwaga essanyu, obeere ku nsi kuno nga weeyagala, era ogenda okutuuka yauma alqiyama ate weyagale nnyo. Allah atugambye, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffiru ankum sayiatikum, bwe muneewalira ddala amazambi amanene Allah gabaziyiza okukola nga getulabye n'amalala gomanyi, nukaffiru ankum sayiatikum, kyagenda okukola kusonyiwa simple sins. Simple what sins? Obuzambi obutonotono, asaghair obutono, riya zambi ttono. Allah subhanahu wataala agenda kuba nti akusonyiwa. Lwaki? Toli mushiriku, tolina yirizi. Kakasa gwatudde wano ti ddala kituufu sirina yirizi mu wallet, kikakase. Kakasa gwatudde wano nti ddala kituufu gyenkolera mu katale sirina ki, teriiyo yirizi. Kakasa gwatudde wano nti mu kyalo gye nava teri masabo. Allah subhana wataala agenda kusonyiwa obuzambi obutonotono. In tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffiru ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah subhanahu wataala agenda kukusonyiwa ate era akuteeke mu kifo ekyebbeeyi, akuyingiza mu kifo ebyebbeeyi ku nsi, ogenda kubeera wa bbeeyi. Lwaki? Toli musirimu, esente ojja zifuna, abakyalo ojja bawasa, abaana ojja kuzaala, ekitiibwa ojja kifuna. Lwaki? Toli mushiriku. Aya tugambye esangibwa mu Suratu Nisa aya 31. Allah atuwa amawulire agessanyu, atusuubiza yenna ali wano ng'omanye nti sikola shiriki, weeyagale kubanga Buno obuzambi obutono buno Allah atuyisaawo, abutusonyiwa. Toyenda, tokola riba, togeya n'amalala mangi, naye nga ezambi ekulembera zambi ki? Shiriki. Aya eyokubiri, tumalize omusomo gwaffe ffe tugende Suratu Najm. Wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atugamba, walillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard, byonna ebiri mu ggulu omusanvu n'ebiri mu nsi omusanvu byani? Bya Allah. Liyajziya alladhina asaau bima amilu, Allah agenda kusasula buli yenna eyayonoona okusinziira ku enkola gye yakolamu emirimu gye. Wayajziya alladhina ahsanu bilhusna, ate asasule abaalongoosa nga abawa bulungi. Alladhina yajtanibuuna kabaira al ithm walfawahisha illa lamam, abaafaayo ennyo ku nsi nga bagezaako kwekontulolinga okubanga tebakola mazambi manene, bageewalira ddala. Yajtanibuuna kabaira al ithma walfawahisha illa lamam, beewalira ddala okukola amazambi amanene, beewalira ddala okukola ebyobuwemu. Illa lamam, wallamam hiya saghair, okuggyako obutonotono, obuzambi obutonotono ng'akagwamu tagenderedde, akakola tamanyi nti naye nga tagezaako kugatta ku Allah subhana wataala. Omusajja oyo, omukyalo oyo, tabba wasarka zam kabiira, n'okubba zambi ate ddene. Nga bwe tugambye, n'okugeya zambi, yadde abamu bagamba nti okugeya nakwo, naye nga zambi. Omuntu w'ekika ekyo, alladhina yajtanibuuna kabaira al ithma walfawahisha illa lamam, inna rabbaka wasiu lmaghfira, Allah okusonyiwa kwe kugazi nnyo. Allah asonyiwa, Allah agenda kukusonyiwa. Irizi gy'olina mu waleti giggyemu, Allah akusonyiwe. Obusero obuli wansi mu kitanda bugyeyo, Allah akusonyiwe. Byewawandika n'oteeka mu mulyango, abasinga bawandika yatukurusi n'ateeka mu mulyango, mwandika yatukurusi n'ateeka buli mu nsonda yaki y'ennyumba. Eyo shiriki. Qur'ani yakusoma, si yakuteeka mu nsonda y'ennyumba, mu bumooli, mbu sitaani zireme kuyingira. Bw'oba oyagala sitaani ereme kuyingira mu nnyumba yo, soma Qur'ani. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithma walfawahisha illa lama inna rabbaka wasiu lmaghfira huwa alam bikum. Allah abamanyi nnyo, wallahi Allah abamanyi, Allah atumanyi, atutegeera. Id anshaakum min al ard wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Suratu Najm. Tumwegayo ekitiibwa Allah subhana wataala atusse mu baddu be abalungi. Albishatu lilahiya, nze nkuletedde mawulire nga gavaani wa Allah subhanahu wa ta'ala, likulli mujtanibi lkabiira, buli yenna aneewalira ddala amazambi amanene nga tagakola. Toli mushiriku, toli sahir, mulogo, eddogo zambi ddene. Bali basomesa wano, Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba basahaba, ijtanibu assaba almubiqat, n'eddogo lyalimu, mwewale ddala amazambi musanvu agazikiriza, mulimu eddogo. Kati omulogo yenna zambi, leka eddogo, Allah kusonyiwa obuzambi obutonotono bwogwamu totegedde. Kutta, qatlu nafsi allati harama llahu illa bilhaq kabira, zambi ddene okutta omuntu Allah subhanahu wataala ngeyagala okuba nti attibwa, sawa muslim au ghair muslim. Totta muntu oba musiraamu simuki si musiraamu. Abantu basse bannaabwe, eryo zambi. Abantu balidde maali ya mulekwa, zambi, zambi ddene. In tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffira ankum sayiatikum, bwe munaaleka okulya mmaali ya bamulekwa n'okuuma emmaali eyo ne bakola n'ogibawa, nukaffira ankum sayiatikum, nga Allah abasonyiwa buzaabi obutobuto. In tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffiru ankum sayiatikum, bwe munaaleka okulya riba nga Allah abasonyiwa obuzaabi obutonotono, ne bwe munaabiremerako Allah subhanahu wa taala ajja kubatikka bye mutasobole kwetikkula. Tumwegala ekitiibwa Allah subhanahu wa taala atufuula abaddu be abalungi abakola byayagala, abeerekereza ne bava mu ddogo, ne bava mu shiriki, ne bava mu kubba, ne bava mu kugeya na byonna ebikola amazambi amanene ne tubanga tubivuddeko. Allah subhanahu wa taala wakisa nnyo era mulungi nnyo eri mmwe abaddu be, mwagale nnyo nga temukola kyatayagala. Ki kyatayagala? Shirk. Inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Maliza na kibuuzo nti bassebo, tulina omukulembeze atukulembera, His Excellence the President of Uganda Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Bwawulira nti waliwo omuyeekera akola ki? Takola ki? Teyeebaka. Era bwamulemesa okumunoonya muno muno, ekyalo kyonna akola ki? Akisaanyaawo. Allah subhanahu wataala tayagala kumuteekako bayeekera. Omushiriku muki? Muyeekera. Abayeekera ba Allah subhanahu wataala abamukolako shiriki, Allah tayagala muyeekera, era nga His Excellence bwatayagala ki? Muyeekera. Tunakola obuyeekera ku Allah? Tunakola obuyeekera ku Allah ate ku gavumenti? Tetukola buyeekera ku Allah, tetukola buyeekera ku gavumenti. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nabagambye ndi speed nnyo, njagala atuukeko.